lusimi mwebale kubaawo ne muba bumu na chankwazi. Nze nenda ku mukolo nenda banga buli omu wali gwe mmanyi chimpa amanyi. Famire eno era mbadde ngamba chairpersoni waffe nti nze wenjitunuulira siraba bo ndaba muzeyi Katemba. Nze gwe ndaba era n'okutambula okujja wano ngambye sisobola wadde obudde biyise kangende kubanga siraba bo ndaba muzeyi yali anjagala nnyo. Ate bali naba ab'ebbanda mukimanyi bulungi nze ne muzeyi wetu nga we twabeeranga katubaniriza mwebale tuwa muwala tuli ba mulirwano wano tujja mulabirira nga nange wendi kubanga ndi wa mulirano ate ndi muzadde we n'ebigambo ebyo mbagaliza okuba obulungi naye waliwo programu eriwo ey'okulambula ku bantu afunye ssente za PDM parish model nagiwulidde emubende ejja kujja ewaffe bakola bakutuukako ne bagamba Christine wafuna miliyoni ti ye wakola otya kati eyo mwetegeke bannanga bazifunako tulabe nga tuyina bye tunannyonnyola abantu abajja otubuuza ssente twakola tutya ebyo bya gavumenti omanyi gavumenti eba n'accountability bakubuuza tebakusiba baagala kulaba bulabi nti ssente zalina kye zaakola eky'amaanyi oba twazirya oba twakolamu ebirala tewali kira n'ebigambo ebyo mwebale kujja ku bugenyi bw'amaka gano ebyo mbyogedde olwa Katonda n'ensi yange muteeromungalo zamaani mwebale bakozesa ekyo ssente zo.